abagere mwenna, abanywanyi ab'emikago, abajjwa mwenna na buli muntu alina akakwate ku kika ky'Engeye mbalamusizza nnyo. Erinnya nze Ssaalongo Luwalagga Mmunzi, munzirizanga abaana n'abazzukulu, atuulejjeza ng'era nga ndi wa Mutuba gwa Mmunzi, munzirizanga abaana n'abazzukulu. Nkomyewo ate twongereze ku byafaayo by'ekika ky'Engeye. Mwebale nnyo kugoberera musomo guno era mbeebaza ne bye mukola. Katonda yeebale okubasobozesa okuba nga mukyali balamu. Abafiiriddwa nammwe mbasaasidde kitalo nnyo, kitalo ddala eky'abantu baffe abatuvudde ku maaso. Abafunye essanyu nammwe tusanyukira awamu nammwe, mwebale nnyo okutuuka ku ebyo. Olunaku olwaleero mbasaba tuzuukuke ate tugende tukube omubala gw'Abengeye. Anti guvuga nti tatuula assulumba busuulumbi, ttutu lifumita likyali tto, bwe likula lisereka nnyumba oba okusogola omwenge. Amakulu agali mu mubala gw'ekika ky'Engeye nti bw'oba okyali muvubuka teweebaka, zuukukanga ogende okole, zuukukanga otandike oteekewo ebintu eby'amaanyi. Ate bw'onaaba okaddiye ng'omeze envi, ng'amaanyi gakeeye, ate ebintu bye wakola ng'okyali muvubuka bye bigenda okutaasa. Kale nno ffenna mbakubiriza tuzuukuke tugende tukole. Era bajjajjaffe nabo baalinga bakozi nnyo, baakolanga nnyo. Nammwe nsaba mukole obutaweera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kankomewo ate tutandike omusomo gwaffe.